tuli basanyufu okutambula nga waliwo ekibiina ekirala ekitali naffe, era ekyo tugambye nti okusooka ekitugatta ffenna nga bwe nnyonnyodde kizibu kye tulina, era twagala buli munnayuganda yenna oba alina kibiina mwatambulira oba talina oba ali mu kisinde kyanjawulo, ffenna twegattire ku kizibu kino ekituli mu maaso, tukijjewo, tukirwanyise, tukijjewo. Kyandibadde kirungi ffenna singa tukkaanya ne tutambulira wamu mu kutegeeragana, era mu mbeera eyo nga tetunatuuka kukulangirira emirimu gino gye tutambuza kati, twatwala obuvunaanyizibwa okusinkana ab'ebibiina ebyenjawulo bye tulowooza nti biri ku mulamwa gwa kuleetawo enkyukakyuka mu ggwanga lino, era mu ekyo nga tetwali tetusobola kuleka emabega ekibiina ekya Nuupu. Era nze ng'omuntu nzize njogeraganya n'abakulembeze ba Nuupu ennyo n'akalulu akawedde nga tekanabaawo, era ndowooza ababadde babigoberera mulaba oluusi twayogera mu biseera ebyenjawulo awamu eri abannamawulire kubabuulira embeera nga bwe tusobola okuzitambuza, nolwekyo tuzze twogera akalulu nga tekanabaawo n'akalulu nga kavuddemu, era nga akalulu kakavaamu nasisinkana nabo era ku mbeera gye tusobola okutambulizaamu olutabaalo ebweru w'akalulu. Era mu kiseera ekyo ne baŋŋamba nti baali baagala okwetereeza munda mu kibiina nga baali bakava mu kalulu, nti baali baagala ekiseera mwe beetereereza kye baali basuubira nti kisobola okumala emyezi nga 8 nga bakyetereeza munda, kibawe obusobozi oba oliawo obw'okukola emirimu egy'ebweru egyetaagisa. Era emyezi egyo nga bwe gigenze giggwako, kati nakino kwe kutandika, era nenziramu nentuula nabo ennyo ku nsonga zino. Basanyukira kino ekigenda mu maaso, era ne balaga obuwagizi gye ku ntegeka eno, era n'okuba bamu ku ntegeka eno. Naye oluvannyuma bwe baafuna ndowooza okwogeraganyaamu ne bannaabwe mu kibiina, ate ndowooza endowooza yaabwe n'ekyukamu, era ne bampandiikira ne bantegeeza nti bafunyeemu okwagala okuddamu okwebuuza ku nsonga ez'enjawulo n'okwetegereza amakubo ge tusobola okuyitamu mu mbeera eno, era ne batugamba nti ffe bwe tuba nga tuli lwedde tutambule nga bwe tugenda mu maaso n'okukubaganya ebirowoozo, oluvannyuma basobola okutwegattako nga tutambula. Era kye tusuubira nakati tukyayogeraganya nabo, era nga bwe twalambise ku lunaku olwokuna wiiki ewedde, twewadde ennaku 21 mwe tugenda okwongera okutabagana n'abantu ab'enjawulo ku nsonga zino, abo bonna bekikwatako, lutabaalo luno be lukwatako. Tugenda kutuula nabo batuwe ku magezi, tubalage embeera nga bweri, tugatte amaanyi, nga oluvannyuma lw'ennaku ezo tulyoke tulabe nga bwe tutandika omulimu ogw'amaanyi ogw'okusindika ekizibu kino okulaba nti kivaawo. Olwekyo